Omutandisi w'ekibiina ekya National Unity Platform Moses Nkonge Kibalama aggyeyo omusango gw'abadde mpozi ate avunaana bannakibiina kya NUP abajja okuli Bobi Wine n'ekibiina ng'awakanya constitution yaabwe okubeera nti yalimu okubeera ng'ate eterezebwa mu butuufu bwakyo. Yali yateekayo omusango ng'abakyalenjinga. Agambye omusango guno aguggyeyo newankubadde nga abadde ayogera naye ng'olaba nga mukosefu bambi ng'embeera alaga nti si nnungi. Twongere okubeera nga tusabira omutandisi w'ekibiina ki National Unity Platform olw'ensonga obulamu bwe bwandiba nga ate si bulungi nnyo ddala. naye ekintu ekyonoleero ddoboozi lyange kuba basulunganda banywanyi baffe betubadde tukolera nabo ebintu ebyenjawulo esanyusa nnyo okodda wano ate neetegeezebwa nti ensonga zonna ebezibadde wakati waffe abakulembeze abalala nga tubadde tutambuza emirimu ebyakwanaezo zonna ziweddewo tewakyali kyonna muntu kyajulira oba kubyolwakibagama wajulira Kagombe omwami ono so tutwala omukisa guno okuwanjula bannaffe lwamukuwa ebyokwogera bitono. Ndi mulwadde sisobola kumalayo mwezi mukyala kiri banna munsonyiwe naye gwembeze maaso okumwavumu n'okukolagana bye twanika mu kibiina kimu.